nze bwe ntuuse wali buli omu n'asanyuka n'akuba mu ngalo ne bagamba zze sipiika anannyaniriza n'aŋŋamba weebaze ne neebaza ne mbayozayoza nabo okufuna obukulu okufuna obukulembeze sipiika ne deputy sipiika n'ababaka bonna nekiggwa n'enfuluma. Ekyo kitegeeza nti ekisingira ddala olw'obuvunaanyizibwa bwe mbadde nabo mu nsi muno mu Uganda bammanyi era abasinga nkoze nabo, so bandaze nti nabo beetegefu okukola nange. Ekyo kiraga nti banninamu obwesige, ye nga pulezidenti anninamu obwesige nti yali ayagadde nzije wano nga nkola obwannampala wano mu palamenti naye n'alaba nti etteeka terinzikiriza n'anziza eri. Kiba kitegeeza nti bwe guba mupiira nsobola okuzannya nnamba zonna mu kisaawe. Ekisookera ddala babadde bali mu process okukola policy ku AI neya national guidance, so nange ngenda kwongeramu amaanyi tufulumye policy eyo kuba tugyetaaga tuleme kusigala mabega. Kiba kitegeeza nti ate kasita tunaamala okufulumya policy wajja kubaawo bingi ebikyuka because bw'otunulira mu National Development Plan 4 ICT y'emu ku gye tuyita enablers ebyo ebituyamba okulaba nga ebitongole biri ebirala bikola bulungi, so tugenda gyongera mu speed efulume tusobole okulaba nti ekyusa ebintu bingi mu bitongole byonna naffe tusobole okwenyigira mu competing okukolera awamu n'ensi yonna naye nga tulina upper hand nga Uganda. Kati ffe okubeerayo sustainable nga tubaddeyo n'okulaba nga tutumbula omulembe ogw'ebyamakolero n'okukola. So bino bye tuyita bi enablers ICT ekola omulimu munene, so tulina okulaba nti tukendeezaako ku muwendo obuwanana obw'okusasula obw'okufuna internet. Ekyokubiri, abaana abamu abatalina mirimu nga basomye nga basitula smartphones nga mwe musitudde, tulina okulaba nti bwe tukendeeza cost abaana bajja kusobola okuba nga bafuna emirimu. Ate bwe tukola ne policy yaffe nga twadde twakamaliriza policy ya PBOs eyo naye genda tuyamba okulaba nti abaana basobola okufuna emirimu. Kati tulina ogijjayo tugirage abantu ne muwendo bwe gukendeera abaana babeere nga basobola okwekozesa n'okufunira bannaabwe abalala emirimu.